bannayuganda bakyemulugunya ku ddala Nuupu okuvayo n'esimba ekkuuli ku kugenda eggulu negamba nti parliament ogenda eggulu egenda kunona sente y'omusolo. Bannayuganda nga bagamba naye parliament bwejja eggulu bagenda kubeera mu hoteeri zaffe, bagenda kugula bintu byaffe, capati bajja kugula yange, sente yandisigadde mu ki mu ggulu oba mu Uganda. Parliament eya East Africa, Parliament wonna okukwatira wamu aba East African Interparliamentary Games zatandise, naye ne Uganda ey'omupiira yakubye Burundi golo bazaadde 6. Awo sente tezigenda. Kansokere ku kiri kye wasoose nakyo ekyo gamba nti Parliament wejja eggulu sente zisigala mu banaggulu si kituufu. Zisigala mu Uganda. Okay, zisigala mu Uganda naye era Parliament wetuula wano nezisasanyizibwa e Kampala zibala mu ki mu Uganda. So narrative bali gye baali bavuga nti business ejja kushifting egendeko eggulu si ntuufu kubanga buli service provider yakola ku lutuulo yava Kampala. In fact for information nga buli service provider oyo company either ya speaker oba ya deputy speaker okuvira ddala kulya okuvira ddala ku babaka we banaasula mahoteri nga bamemba ba parliament abali mu bitundu ebyo nenga bannayuganda tizokera wetula wane Kampala sente sigala wano bannayuganda kati kanzije ku mulamwa newunya obujega. In fact simanyi na kumanya balwaki enaku zino bannayuganda bali so degenerated naye mbinenyeza wano kubanga bononye kye bayita obukulembeze abantu ne banga tebakyaswana kulowooza critical thinking. Otegeera kubanga fe abagendaho ku ssomero ne tusoma tumanyi kiki kye kitegeeza okubeerawo ne integration. Omukago gwa East Africa guyimirirawo ku misingi ki? Katojja kusanga babuloga b'enale bano Bakagame n'abalala nga tebasobola na kulowooza ekyo. In fact bano Bakagame era bano balina okunyonyezebwa kamanyi kuba baba bamanyi nene bagala babuyaguyaze bannayuganda babalage nti obuli bw'enguzi Nuupu terina moral authority kwogera ku buli bw'enguzi n'ebirala. Njagala kutegeeza sebo moderator okugenda mu interparliamentary games mpulira bulungi nnyo si kyekintu ekiri debatable kubanga omusingi gubeerawo gutandikibwawo nti we tunaba tunakola integration tunakolanga tutya tujja kubeerangawo n'okumanyagana n'okusisinkana. Kino kya East Africa sittings z'eggulu ne regions endala kiri wano mu Uganda ekyali kiteetaagisa. Abaffe kankubuzeeyo ekibuuzo olwaleero bw'osituka n'ogenda ebizibu by'eggulu byaggwayo kubanga parliament yatuulayo nze naawe nedda tukimanyi ansa si kyekituufu naye ng'ate omukago gwa East Africa bwe gwali gutondebwawo wabangawo ebintu ebyatuulanga kati olwatuuka ekiseera abantu bagambe nti n'okusindika ababaka mu parliament ya East Africa kubanga tusubscribingayo ne ssente nti kwonoona ssente za muwi wa musolo bw'otuuka ku extent kitegeeza bw'otaba musiru oba mutooletoole kubanga omukago gwa East Africa abantu bagamba nti ovuma nnyo. Kivuma njogera bigambo bya Luganda sente wakimanyi sebo ekigambo butoletole kivuma ati kivuma kikakkanya naye kakati kyenyagala okutegeeza kyeki nti abantu bateekeddwa okumanya. In fact ate obukulembeze obutuufu nga ffe wano tuteekeddwa okubayigiriza abantu bamanye era njagala okwebaza ababaka abasobodde ogenda mu mizannyo egyo kubanga ye foundation fe abaasoma twasoma East African Community and Integration erina emisingi esatu wabeerangawo okusooka ki baseline gugenzewo gutya gumaintainingibwa gutya tulina otutuuka ku level tetunaba gituwako level naye tulina otutuuka ku level integration eyo ng'ekuze tutandike n'okukozesa sente ze zimu. Nuupu kyekola kyekiba ekituufu kyetakuze kyekikyama anti kugambye kibeerako bwino kati nkwadde ekyokulabirako nkugambye egyo emizannyo gya East Africa gyabeerangawo nga ne Nuupu tennajja. Information mbadde mmanyi nti Nuupu okay kanfuna information eri nsaba omumbuli okubuuza muganda wange amanyi leader of opposition sente zakozesa ng'ali ebweru w'eggwanga era ze bamuwadde ze yasayininze afuna meka afuna sene meka afuna moderator zibuulye bannayuganda baleke gamasente kozogedde afuna meka buli lunaku sente ezimuweebwa zizimba eddwaliro bova ku ekyo sente ziyafunye mu nnaku 8 twafiiriddwa zitundu 8 kakati abantu abantu bagenda kuwulira ku mpewo twafiiriddwa zitundu 8 mu nnaku ze yamaze kuyamba ayagala kubeera meya wa Nansana division meya atanga agenda fuuka naye mtajja kufuuka because wato so akwera linda mtu gende mpola mpola ebintu biri ku record biri ku parliament biri ku internet omubaka wa parliament okufuluma ebweru w'eggwanga nga bwe bali kati afuna $720 zizimba eddwaliro. Leader of opposition afuna meka linda mu afuna $1,300
per night gyabere bweru kadwala 13 zisene meka zisente meka kubanga bagenza okubayiramu ennaku ze bagenda okubeera ewiki bbiri ng'agenda kufuna milioni 45 zizimba kiruddu omubaka agenda kuva ne milioni 38 kati ng'oyafuuka mmera w'eggogolola zigate zizimba kiruddu meka ate zigate ogambye zize nga ye otegedde kati ebyo byonna byonna ndowooza olabye level Museveni awo watuusiza naye mukyala Viola Kasula agambye nti twa bagenda muwa akalulu mukyala Viola ne twa buli lujja kuba bubiri tebajja kuwangula omuntu alina okumanya omuntu alina okumanya nti waliwo ebintu ebibeerawo ng'ekyamazima kiri nti integration we waliwo ensonga lwaki omukago guno gwatandikibwa ate nga bino birina okubeerawo ensonga lwaki twagana regional sittings ezo nga ffe tulaba nti okukwata bilioni 5 ogende eggulu at least baamu oluguudo lwozikolamu eggulu ekibuuzo kiriwo ekiti kubanga ebizibu by'abanaggulu memba parliament njagala ne kino okirowoozeeko okutema obukadde 45 ne bufuuka 2 n'otema 38 ne bufuuka 15 sente ze ziweebwa ababaka baweebwa obukadde ombalidde 38 babazinga babaka ebbanga lyebamalayo weeks 2 naku 14 newe ziba 13 kale singa sente ezo bazikuba zinali mmanyi nti ekitwala opposition mu parliament kulaba nga erwana nnyo okulaba nga ensaasaanya n'ebintu ebikosa bannayuganda bikka kati wekibanga ekyo kisobola kukka batuyamba nkuwadde eddakiika emu annyonnyole newobawo opposition nnyo ng'oyagala nnyo ensaasaanya y'eggwanga ekendeeze waliwo ebintu byotasobola kukola bye bayita public relations bye bayita ekyovola tulinawo ne ministry y'eggwanga n'amawanga amalala kubanga newoba oyagala nnyo uganda ekendeeze ensaasaanya toyinza kujjawo embassies emawanga Uganda yekolagana nazo otegeera kati bye bimu byenkugamba nti tusobola ffe okwogera ku bintu ebiri ewane waffe nti abaffe zino sittings tezisoboka nti zino sente president zakozesa mu donations mpitirivu zino sente mwami Museveni zakozesa mu kwambala mpiti kubanga waffe wano naye toyinza kugamba nti Uganda erina embassies 5 nti tujjako embassies 3 kubanga waliwo kye bayita foreign relationship n'ensi endala kati omujega yajja okugenda alowooze nti ezo sente zabadde zizimba eddwaliro naye kitegeeza kyovola bensinga Burundi zaali zigobane mu mukago ogwo kubanga nawo mukago ogulina ebirungi byagwo otegedde kina mukatono maliriza na kino omukago guno ogwa East Africa waliwo level gye tugwetaaga gugendeko kubanga era lwa Museveni kono na bintu bino naye nakati wanu bali tuli ku level nga tukuusa ne sente yemu kubanga waliwo ebintu ebiba bitugatta neyanzage Honorable Kagame ensaasaanya ya sente naddala mu parliament erumya bannayuganda emitwe President Museveni mabegako yavayo ye n'agamba nti sente ze yazisala n'asigaza milioni 3.8 so afuna ng'omukulembeze w'eggwanga ekyo kikokanya nakyo y'omu ku basinga ofuna sente entono ng'omusaala zezo teyalimba naye nga akakadde obukadde 2 bukozesebwa buli lunaku okwambala naye ate era mwe muzirya kyenjagala empaka zino eza East African Games tuzifunamu ki okubeera nti sente zirina okusaasaana bwe zityo era njawulo kyeriwo wakati wa empaka zino n'ekyali eggulu bawakanya ekyeggulu naye ate kino bakyagala nnyo ndowooza opposition terina kyeyali ewakanyiza bonna bakkanyiza wamu ne Museveni oba ne gavumenti tewali kibali bawakanyiza nti kino tukisimbire naddala eno palamenti ate ekyeggulu wabalabayo eno abasinga baaliyo era abaana ab'opposition baaliyo kyokka eggulu eyaleeta ekiteeso kya lopu alondebwe yaliwa NRM teyaliwo opposition katoyinza okuga nti ab'opposition tebaaliyo sebo bali eggulu pozi we abatukomyewo obutambi tebalina kibawakanya bana b'opposition bawano teyaliyo ng'ekibiina naye waliwo era abaava mu nupu abagenda nga Kazibwe Bashiri n'abalala baliyo ne Kagaba te Kagabo b'NRM Abedi naye w'NRM teba ab'opposition baba nupu okiwulira enteekateeka y'okutambuza parliament mu regions ezisooka okuva wano mu centre ogenda mu regions endala kiri mu mateeka era baga nti parliament eneddako ng'omwaka ogutandisa ogujja ebeera embalala mu essanyu gyonna ejja kutambula kuba kiri mu mateeka gino emizannyo gya East African Parliamentary Games nagyo mirungi kubanga abantu balina okuwummulamu kiraga oba Sseruganda
mwene enkola yaffe y'empagi ya Pan Africanism amawanga gano okubanga gakolagana kyamukisa munene nnyo kubanga ensi ezirimu obutabanguko tetusobola kutwalayo mizannyo tosobola twala mizannyo gitwala Khartoum Sudan tosobola gitwala mu nsi ng'ezo zi Syria nga saa zino eggwanga terina president so olw'emirembe gino Museveni gye yaleeta ababaka ba parliament ekyonoona gwe musimbi omunene oguyitiŋŋana pakati mu weeks 2 ng'omubaka parliament omu agenda saasaanyizibwako obukadde 35 awo wali ensobi kubanga nti bwe ziba zifuluma n'abanuupu nalabye nga gundi yenayena nekedde zaake n'abalala bonna nga beesungula okuba nti weeks 2 bagenda kukomawo n'obutitimbi bwa ssente so awali obuzibu si kubeera nti parliament zirina okwesinkana mu mizannyo egy'enjawulo naye obuzibu buli ku musimbi ogusaasaanyizibwa omungi kubanga tulina ffe ng'NRM tulina parish model emiruka teginafuna ssente sako z'emyoga buli ssente zaayita abali mu myoga tetuna bakubongera myozi 2 kati weesa nti omubaka wa parliament omu agenda kuva mu weeks 2 ng'alidde ssente za sako 2 mu nansana kubanga buli nansana omupulezidenti yagisuubiza buli sako erina okwongerwa myozi 2 kumpi buli mwaka kakati bw'abanga omubaka wa parliament omu atutte myozi 35 mu weeks 2 wewali problemu awo naye nga wano tewaliwo opposition bwe kidda ku kya ssente ogambye nti pulezidenti afuna omusaala mutono nnyo naye ssente ezifulumizibwa ku pulezidenti zaali olunaku n'okwambala bano be baziri abanuupu baga ne babeera mu kamera wano ne beefuula abakuba Museveni naye njagala lumu Museveni atuleetereyo kamera olabe abantu abayingira mu State House emisana n'ekiro bangi nnyo bano bakatuliki ne beefuula abasiraamu abayingira State House bebika obukaaya bebika nibateekako ebikofiire byabalasita n'ayingira n'atikkula kyatikkula n'adyoka ajja mu kamera n'agamba nti Museveni mubi nnyo era kino tukivumirira naye nga balina ssente okiwulira ssebo so enkola ya parliament okubanga waliwo emizannyo balina okuwummulamu naye ate njala nekiro tukiyingizeemu nti bwe bavangaeyo gye baba bagenze ate tubatwaleko ekyankwanzi babangulwe mu byobufuzi kuba ate abasinga tebamanyi byabufuzi so naye enteekateekewo parliament naye agiteekewo nga tunazzaamu abantu baffe omutima ogwa patriotism balina okugenda basome mwoyo gwa ggwanga si NRM tuteekayo no si tuyinza obutabatwala kyankwanzi wokka wana bakansala twafuna bakansala nga bakalayira tebasoma tebabangulwa babangulwa era abantu abagendako ekyankwanzi bw'okompyalinga betwatwalako eggaluga na bano waliwo enjawulo tibali baterera byobufuzi be batwala eggaluga bagamba bagenda okutendeka eyobufuzi abavayo batugamba omusajja yajjanga ow'amagye n'abagamba naye mmwe basajja mmwe Buganda twabakola ki ne mutwera bwe mutyo kati nanga theorem gye babasomesa bagiyita negation of the negation engeri Uganda eno gyegenda okutambulamu nga Museveni afuga wavaako Muhoozi afuge wavaako mutabani wa Muhoozi afuge batutwalire ddala mu system ya North Korea nedda sebo ekyo no ekyo kikyamu era kyekyaliyo kye basomesa abantu abasomesa bakulembeze endowooza eno gyagala ni Museveni ajja fuga afuta Museveni wali Muhoozi ate ne Muhoozi tajja nafuga ggwanga limu tulina ate abalala tulina abalala betugenda okuleeta sinaba kumugoba naye njagala mujje mu birowoozo byammwe nti afuta Museveni tulina omuntu gwe tujja okuleeta kakali tubalage nti bangi nnyo abasobola okukolaki okukulembera so nze njala kubiriza bannayuganda babeeremu omwoyo gw'eggwanga ensiimi zino ezisaasaanyizibwa ku bantu abatono nnyo tukivumirire tuvumirire enkola ey'okuba nti omusimbi omungi ogusaasaanyizibwa gwonoona ate ekiba kyateekebwa kubanga East African Parliamentary Games eyo nungi okiwulira kubanga balina osala ku magezi balina okurefreshinga obwongo kyobula nti okusala ku mubiri n'obwongo ne babulifreshinga kyobula nti era ne parliament bawamuko oluwummula mugende muwummulemu mulifreshinge mukole ki so eyo enkola ya parliament nga bwe bagiteekawo simbi naye obuzibu bwonna buli ku musimbi ogusaasaanyizibwa ne gubanga obuwumbi n'obuwumbi bugenda kukola ki okufuma nga ate eggwanga twetaaga ssente naye tulina okukola ebintu obudde bungendako nja kudda kangende wa Rastaman ensonga njawulira ensonga y'eggulu kuba abantu batandise obikompayaringa wadde byanjawulo sente eri zaali zijja kusaasaanyizibwa naye nozisaasaanyizibwa lwaki aba opposition baagaana okugenda eggulu ate ngeno bagenzeeyo
Actually, parliamentary games and sports ziri on an individual benefit. Bantu nga ababaka be bafunamu. Kwega omubaka yenna yali nnyo ennyonyi n'agenda mu wezo yafunamu individual. So singa eggwanga terina kye lifunamu. I'm telling you. Tewaliwo interaction teziriiwo bwe kibanga bino bye mubadde mukyakaayana simanyi staff base gye baamulumiyeyo nga Kenya tetegedde simanyi ate bangobye passport bagiga bwe tuba tukyalina challenge ezisookerwako eziyamba omuntu wa bulijjo gwe omubaka alina ne ready passport oba alina ne courses ate gwembe osimanyi oli eri integration eyo games and sports tegatta ku integration kati ebyo byaluvannyuma tu consolidate omanyi ekintu nga kimaze otutereera nga tukoleyo ne kana akongera okkilimelightinga ne the grassroots bye bintu balina osooka okukola wansi okukwasaganya East African community nga bakitulowoozesa si bye bino si bye bisooka kankuwa incident mu Uganda twagenda South Sudan ojjukira mu lutalo ne tuvaayo gwe badde okimanyi bannanyini banka eziri basinga banna Kenya South Sudan kwega the business projects esinga banna Uganda fe tuli mu buno tubuyita bulejjalejja kwega lack of planning kangambe bwentyo Kibeta National Planning Authority kankuwecho kuleko kya America bwe bagenda mu Middle East bagenda Chimayochi bwe bajehira Libya bajimba Chimayochi bwe tugende Congo tuchimayochi mitija are you sure tujireta abamu bajifija no nze kyenjaga twalo kyetuna national interest tisoja wa America nga yakutte nnyonyo wanga yambadde uniform tagenda kubbanga ye soja you get the logic habira America sigambye bubbi tuguyita munyago abasiramu bamanyi n'omubaka mujjukira bwe bagenda ngo lutabala baddanga n'eminyago baseka bakabedde bagenda ngo lutabala baddanga tukijja kubali betulowooza kichengezaako kugamba nti gye twali tutte effort yaffe oba maje oba babaka baffe oba bantu baffe kola twali bali tulina strong strategy egenda okujjayo kye tujjayo naye wano twagenze kusamba kapiira buli mubaka akomyewo n'omunyago gwe mu nsawo ye tetwagenze nyagira ggwanga bakusakira ggwanga muzino parliamentary whatever zate mwana tunawagira nnyo ziri parliamentary seating ez'omunda ne government enzikiza mu change ne ba 2% wabaawo change ti parliament wenebe nejja eggulu tugeze ne banayisaawo grade mu kubiri badde terimibwa zikiyinza okunkola abaka bagenda kuyitawo kale kabayiseewo grade nyinzo osooka n'engoma mu kwolo you get a point over ti nze njatwala kale akakatona akatabaddeewo Azani golinya n'ennyonyi ove ono ogende ne mu nsi endala nga gwo ogenza okwesakira. So ze ndowooza yange ne muntegeere yange ezo ndowooza zino games za East Africa ziyamba abantu ziyamba ggwanga ttaano. Abagano gende ggulu. Obogerako ki? Ane dan sagala kwogera ku opposition kuba opposition teriiwo kyenyiza okukugamba. Mu Uganda tulina opposition. Ono opposition. Adi 226 yabagamba kati nze kankusoma twagenda kukusomerwa. Omuntu yenna nga atuuka mu P5 wasoma 3 arms of the government kiwe kiri. Omuntu oba mulegeserecha. No yingira mu parliament okataba mu government kati wacho nganti gwe simanyi olwana na government ne yanza sasa ngenda kudda kwawo wetu okay ondaba kuzira kwetaaga ona batwa jaga tunzike n'empake ziyambira weggwanga tewali senga zibadde ziyamba eggwanga twali badde ne sente ezigenda okujja mu kitafu ky'eggwanga okuva gye baalaze nga batulaga nti abawanguddeyo kino ne kino zize naye omukulu nga abopozisoni banne ababaka ba parliament banne bayise ku ttaka yabakulembera yayita mu bbanga enekiri option ajja mazima kiri option kakana naawe nkubulire ombaka yenno osobola yita waggulu kakana nkubulire nacha ne sende zigezo okita gulu sinyi ontandise okunnemesa okuteesa sikulemesa ne walwati bakuwa facts ontandise okunnemesa okuteesa bw'ova kwekyo obutitimbe n'obutitimbe kati sende nokwata emitwalo 9 n'ayita waggulu okay gena maaso bw'otunuulira bw'ova kwekyo obutitimbe n'obutitimbe bye baamuwadde ye nga ye okufuluma ebweru ng'agenze kwesanyusaamu ye nga ye waliyo omwana w'emyaka 5 gwe bagenze naye ayiga okusamba omupiira otunuulidde omuntu omu waliyo otunuulidde abantu bonna bazingidde wamu naye yagenze ng'omukulembeze w'opposition yakulemberamu abantu okugamba nti sitting parliament okutambula okugenda eggulu nkyamu naye ng'ayogera ebyo ng'amaze n'okufuna ssente eza sitting eza parliament okutuula bonna ab'opposition bafuna ssente ani yazizaayo asinga obbakubira amatama leero omubaka wa parliament bamuyita ono ow'NRM Lutamaguzi genda oddeyo nakaseka abaddayaniriza president Museveni kakati
bova kwekyo ye mwennyini yajja n'agamba ye sente yazifunye naye tagenda zizzaayo obo bwa bulyake yabagamba nti tazibasabye obo bwa bulyake sente baazimuwa agende eri azikozese naye bano bannaffe tebatwewuunyisa obutagenda eri mu paalamenti basajja batu ne bakazi batu bateeseeyo ki tibana kye basobola kuteesaayo era ensonga lwaki ku bino ebisinde okugenda e Kenya wa mu kuzannya omupiira baayanguye Ssenyonyi azannya namba 5 waliwo gwe twalabanga bamukubye waliwo gwe twalabanga bamukubye mubaka w'Emityana eyo bwe yagenda e Rwanda ye yawangula naye ng'abadde agamba nti bamenye kati abantu banno senga Katonda asobola otuwuliriza abadde agwana otukolera ekisinga obulungi n'abazikiriza netuzimba eggwanga eppya kakana katono nze sinayogera ku sipiika mpa omukisa nze njogere bano abantu bavaayo okuleekana nti kino tetukyagala nga baagala babawe balye oba nga bamaze bba okulya balowoozese bannayuganda nti bali ku ludda lwaffe naye ekyamazima bano abasajja beekolerera bo mbuto zaabwe na famire zaabwe tebali kuffe bannayuganda bw'oba oyagala okukakasa nti bali ku bannayuganda mbulirayo mbaka wa paalamenti omu mu kaseera kaba intaani nga sente zibuze ezibayamba okubongerayo eyeerekereza omusaala gwe bw'oba oyagala okukakasa nti abantu bano abasajja tebali ku ggwanga balirira sente ezakozesebwa bonna okugenda ewe bani bw'osinga okubeerako opposition yonna Ssenyonyi yayimirira ku magulu ge n'atugamba buli lunaku bagenda kukozesa biliyoni beziti okutwala paalamenti eggulu naye nze nabagamba wano wennyini ku pano tebali mu kulwanyisa kutambuza paalamenti bali mu kulwanyisa paalamenti butagenda buddu kuba abafuukidde akayinja mu ngatto gy'ava paalamenti begenda ebuddu egenda balabisa senga bano abakulu bagende eggulu oba oli awo nenina etteeka eriri mu balumya omuntu tiryalize oba baali badde bawanika omukono ne bawa endowooza zaabwe naye nakugambye wali bano abasajja tebalina kye basobola kuteesa mu paalamenti kansembeyo ne kino people power yali ejja yali ku maanyi g'abantu be baakola noopu neefuuka mu maanyi g'abatategeera abantu bw'oba ng'olimu ensa ezaddala bw'oba ng'olimu ensa ezaddala abanuupu obeesonyiwa kubanga boogera kirala bakola kirala oŋŋamba otya nti ogenze ebweru w'eggwanga ozannya omupiira ku lw'eggwanga nga tewaliwo omwana muto agenda yigiramu ekyo kyokola oba gwe kigenda ganyula balina omwana gwe bawadde basale mu ekyo kibali mu kukola balinayo n'omu obutitimbe n'obutitimbe bwe bakozesezaawo twafiiriddwa zikiruddu 8 zikiruddu naye batugamba nti ate gavumenti tezimbye malwaliro nga bo sente balyambye bo bennyini tetujja basonyiwa b'opposition Evans Simon Peter we bali kuberanga koli papi okay mwe bali kuberanga kwemuli Henry Efik Media ayitogera ku nsonga ezenjawulo unalipo kwizera oyagala kwogera nenkunku wa dom nkwadde rasta dakiika emu okusookera ddala muganda nga rasta alina ekintu kyeyalese nti waliwo change 2% nti singa gundi esituka negenda eggulu nenyongera ku ddoboozi naye njala mutegeeza nti nange mbeera mutuufu era nze nyina okukkiriza nti Uganda egenda kukyaza wano East African Games nechani yatuuse naye wabaawo embeera ekyuka nejjamuki wabaawo era enkyukakyuka however ku sitting eyo nti newe bagiteeka wennyini byagenda nti bayinza oyisaawo tractor nga bakola newe bagiteeka wennyini bagiteeka wedde mu kifo ekiri established nti tebayinza kati kanku ekyokola tebayinza gamba nti tugenze Masaka kanku ekyokola yakola sitakyayinza otutegeera ne bagamba nti katugende emisaali era bagenda bagamba tugenze Masaka kusaza oba ku recreation already awali development so tewabeerawo change kakati njagala kumaliriza nga nyanukula ku bigambo mu Uganda ngetwala byayogedde kubanga ebisinga byonna ebadde byabwewusa ate era ng'ebisinga bya bulimba kubanga one njagala twaha mubuuza ekibuzo ngamba wano
zino games zibaddengawo emabegayo nayo nanga FDC ekulembera oluvuganya government so kitegeeza FDC yabeererawo ne bagenda mu games ezo bolo babeeranga opposition batuufu kyokka nga ate ne boycotts twaziraba ekyokubiri agambye ninamu ekyovola tukubwa nnyo kubanga tubazibudde n'ekirala FDC ekibiina kye kyeyalemeramu ekya Mulyatyo boy kirina ababaka kyayingiza mu palamenti n'ababaka 32 emisaala gyabwe najjo bolo lwaki tebagiteekayo ku ba intani ekyokubiri twaha njagala abeera omukulembeze omugunju fe amanye nti esente z'omubaka omusalo gumu wewa teguteekeddwa kukola ku bizibu nga waliwo gavumenti gye bawa omusolo kati meya kikakyo yagenda kubeera meya kikakyo alasobola nakumanye kitegeeza emitwalo gyana ali namukatona emitwalo gyana ge bagenda omuwa kuba meya wa division afuna emitwalo n'omwezi kwanajja nakolera abalonzi bonna gye bagenda omuwa munasana division akosa omusolo gwe bamuwa meya wa division ontaba na mmotoka bamuwa pikipikibanga bakola twahateekeddwa okumanya kyaleme kubuga yazaa kyenjagala okutegeeza muganda wange be tuba tuteesa wano tetuteesa ku lwaffe tukiikirira abo batafunye mukisa mpa omukisa obwedde oyogera nsirise tontiisatiisa bw'oba ng'otugambye nti okutambuza paalamenti ku kyamukono na ssente za ggwanga lwaki okkiriza okulemberamu ababaka ba paalamenti mu mwaka gwe gumu n'obatwala okuzannya omupiira andageyo omwana munnayuganda omu eyafunye basali mu mupiira ogwo andageyo essomero limu eryazimbiddwa andageyo oluguudo olumu nga bwe baatugamba nti ekugenda eggulu twalikozeemu oluguudo lwe baakoze mu sente ze baafunidde Kenya bino bisengavudde mu ngazi baategeera nti bannayuganda tuli bitooletoole bayina tuzanyira ku mitwe kutubuzaabuza bannayuganda mwetegerere bano abasajja tebajja kununula bajja kwekusa kamaleyo ne kano eggulu ly'oku nsi ly'abannabyabufuzi okusinga ddala abayita ab'opposition liri kuno ku nsi nga bakozesa baana baffe baganda baffe nga beefuula ab'opposition nnyo kuba bakimanyimu abalonzi mwakowa General Museveni ne NRM kati bo beerimbika mu opposition naye nga bakolera musajja era tebali ku mutalo bo olutalo lwabwe kufuna kasente naye ayinza kweganza ensikiza mu Kenya nga wenagenti ne weba 2% njikkiriza kati kandeteye example bweti twakula abantu abasinga baagala kujja Kampala kintu ekyo bakiwulyako naye obadde okimanyi some slight change mbyalo ebimu tugeze embala bo bayo university gulu baba university embala okategedde oba so kyengezaako ga nti parliament ne bwenejje eggulu waliwo ekigenda okukyuka mu season eyo kigende weba 2% sigambye nti bagenda teeka mu kifo kye bagenda osooka okukalakata tutufuna omulimu ndeese exam ngenda gati ne banayisaawo grade mu mbeera egamba nti gwe tosobola kunkakasa nti ati si wanabolo ne petrol station ku kyalo enywa amafuta gibanywako amafuta tosobola kunkakasa nti zonna wooteri eziri eggulu oba eziri emasika zonna zaabo bakasitiyo era abali omwo nti waliyo ebyo ebyabakikati kakali kambuyita obumansuka waliyo ebyo ebimansukira other than okubeera neri mentality eroza mu parliament eri Kampala ayina ekiwandiiko tugende e Kampala ffenna tuli be Kampala nze my view is nti entambula ya parliament eyongera okukonsolidating abantu mu bitundu byabwe nga wenkulaza example diwe tuntwalira university waliwo tutajja kima Kampala bandeetera fact ekyuma ky'amatembala nyiza obutajja Kampala bwe banteereza gazetted market y'embaale nga nsobola oyingira tugeze Kenya nyiza obutajja Kampala kunoonya katale nze my view eyinza obutatunya kinene kiki bakoze nga parliament tambuza kyeŋŋamba bwe twesiba nnyo e Kampala eggwanga tulisibira mu kitundu kimu tuligule ligendeko mu bitundu ebirala